ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi oguwedde twakulaga abazadde Stella Rose Adupo ne Bba Moses Amodoi nga basobeddwa eky'okuzzaako oluvannyuma lw'okubulwa ensimbi ezongerayo omwana waabwe Gracious Richard Adupo mu siniya oluvannyuma lw'okumaliriza kibiina ekyomusanvu. Adupo yasinga okusoma obulungi mu ssomero li olwa Orungo Primary School mu disitulikiti ya Amuria era nga y'omu ku baana abasinga okukola obulungi ebigezo bya P7 eby'omwaka oguwedde mu disitulikiti eno. Oluvannyuma lw'okulaba emboozi eno, Khaled Simbwa akulira essomero li Kasangat High School yagiraba era n'adduukirira omulanga gwa bano bw'atyo n'asalawo okusomesa omwana ono ku bwereere. Amawulire gano olwagudde mu matu ga Adupo ne bazadde be oyinza okugamba nti baalabye ku ndaba ku ki era olwaleero enkoko baagikutte mumwa ekiwejjowejjo ku Kasangat High School. Eno babadde babalindiridde dda era Adupo abasomesa ne bayizi banne bamwaniriza mu bbugumu ery'ekitalo. I'm taking this honor to hand over to you the full bursary to her. Take this chance and read and study. We shall take care of you. We shall not leave you. We shall travel with you. We shall love you. And I will be your real dad. Okay? Ono bamulambuza essomero wamu n'ekisulo gy'agenda okusula. Robert Okirol ye yazuula omwana ono. Atuwulidde nti okumumanya yali yeeyama okukwatizaako omwana anaasinga okukola obulungi ebigezo by'akamalirizo omwaka oguwedde kubanga naye ku ssomero lino kwe yasomera ng'akimanyi bulungi nti abaana abasomerako bakadde baabwe tebeesobola. She sat up here from my former primary school and I come from that village. So I'd made a promise to give the best child a box and a mattress, the best needy. And it so happened when the PLA results came, I was told the best is actually needy. The best boy and the best girl, they are all needy. So I ran with a mattress and the boxes, 2 of them. Mbu bwe yalaba Adupo obwetaavu yalina bungi okusinga bwe yali amuteekateekedde kale nga tayinza kumusobola kwe kunoonya Spark TV eyeewayo okukola emboozi ezikyusa obulamu bw'abantu. Until I called one of my sisters who works in Masindi. And she told me, I have a friend who works with NTV. Let me contact her. So that's when I phoned Mr. Dele's contact. And immediately I sent him the information. Was like, yeah, we will do this. I think this is good. Bazadde b'omwana ono bategeezezza nga babadde batandise okuggwamu essuubi ku by'okusoma kw'omwana waabwe era nga babadde basula bakukunadde olw'obutaba na ssente zimwongerayo. I've been with my daughter and I've been suffering with her. She likes education, but I had no way to help her. So era iriacho iko kweni kanyitare koto maurika. Konye asomi iriacho osomero lorwa Orungo. Basimye Kasangat High School olw'okuwa omwana waabwe omukisa okweyongerayo n'emisomo gye. Eyalama ngono yangede kaibuses. Eyalama noi. I'm too grateful to the school for receiving my daughter. Ate Adupo agamba nti n'okutuusa kati tannakikkiriza nti agenda kusomerako e Kampala. Adupo asimye abamukwatiddeko. I am so excited. This school has given me a full bursary. I am so happy. Thank you so much. Thank you Spark TV for this opportunity. Khaled Simbwa agenda okuweerera Adupo agamba nti yamala kulaba mboozi ye ku mikutu gya Spark TV emigatta bantu. In fact nakalabana ku Facebook. Ngenda laba story y'omwana gye bataddeko n'ekifo gyali. Ng'omwana alina future. Naye ng'ekyamazima nga Spark TV bwe yakireeta mbutasobola kusoma. Kyankwatako nnyo naddala nnumirwa nnyo nga ndaba omwana nga muwala era nsigala nkyogera Spark TV mwebale nnyo kino kyemukola ky'amaanyi. Agamba nti emboozi y'omwana ono yamukwatako nnyo nti kubanga teyawukana nnyo n'eyiye anti embeera mwe yakulira yemu n'eya Adupo. Banange nze nno nakula ndi munaku ensonga lwaki nnyamba nnyo omuntu atalina kyali kuba mmanyi obulumi obw'okuba nga tolina. Kuviira ddala gye nasomera primary nze nasomera Ndeba primary school sayina ssente abazira kisa ne bankwatako.
ono atubulidde nti wakuweerera omwana ono okutuukira ddala mu siniya ey'omukaaga. Tugenda muweera paka senior 6 ate njagala okugamba okubira public omwana ono gwe mulabye bannange mulema bamukuba empiso n'asanyalala yeetaaga $5,000,000 ba mukaaga omulongoosa. So gwe omuntu oyo yenna ng'olina ky'osobola okukola tuukirira Spark TV nange kennyini nja contributing akakadde k'essente mu kulongoosa obulamu bw'omwana oyo. Jennifer Kabale agafeeyo ku Spark TV.